Kino nze obwedda nkibuusabuusa. Kino nze obwedda nkiwakanya. Kino nze obwedda sinnaba kukikkiririzaamu. Kino obwedda ŋŋamba nti byandiba bigambo. Kino mbadde nkyakibuusabuusa naye mu kunoonyereza okungi kwe nguddemu, bannange ebintu byasobye, bannange ebintu si byangu. Buli omu kati omutima gwewanise, buli omu omutima gumulimbire, buli omu yeebuuza ebibuuzo bingi. Tukimanyi ffenna nti Pulezidenti wa Uganda omulonde Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine olunaku olwajjo yasisinkanye Katikkiro Charles Peter Mayiga era ekifaananyi ekyo kye kyavuddeko entabiro. Ekifaananyi ekyo kye kivuddeko Kagumba Weegoge. Ekifaananyi ekyo kye kivuddeko obuzibu nga buli muntu yeebuuza ebibuuzo bingi nti ono kyayi Katikkiro Charles Peter Mayiga gwe yatabulidde Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ye kanaaluzaala. Mu ono kyayi mulimu kanywa kawulire. Ono kanywa kawulire nga yatabuddwa Museveni ye yamutumye musajja we Katikkiro Mayiga nti kyewakola Kabaka n'oyo kimunkolere. Kabaka waffe ffenna tukimanyi nti aggwawo aggwekerera. Twebuuza ani yamuwa obutwa, buli omu akuba mpawa. Ani gwe baakozesa Kabaka ng'abeera mu lubiri? Kati nno ebigambo biibino, ebigambo bitabuse. Kizuuliddwa nti yandibanga Katikkiro Charles Peter Mayiga ye yatabulira Kabaka kakyayi omwali kanywa kawulire nti kakyayi ako era ke yatabulidde ne Pulezidenti wa Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Kati buli muntu gy'ali omutima gumutundugga, omutima gumuluma, agamba nti Pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yandiba nga yaweereddwa kanywa kawulire, yandiba nga Katikkiro Charles Peter Mayiga yamutabulidde kanywa kawulire. Lye liiso eryo lye yabadde amukubye amubuzeebuze ng'eno bw'ateekamu empeke ya kanywa kawulire, ng'eno bw'ateekamu kafaladani mu kikopo kye. Bannange ebintu byandiba nga si bya lusaago. Ebintu byandiba nga bikaaye. Mwenna mujjukira nti Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine okusisinkana Katikkiro Mayiga yabadde n'akulira oludda olwa gavumenti ya Kyagulanyi nga ne Mathias Mpuuga Nsamba era n'omulala kwabaddeko Muwanga Kivumbi akulira akakiiko akulira ababaka abava mu Buganda. Era kwabaddeko ne sipiika wa Kampala Authority ko n'omubaka oli Flavia Nabagabe. Abo nno be basisinkanye Katikkiro Charles Peter Mayiga nga bagwerekeddeko Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Wabula ensisinkano yaabwe yabadde ya babiri munda mu woofiisi eya Katikkiro gye baayogeredde ebigambo byabwe, gye baayogeredde buli kimu, gye baateebereza buli kimu. Era wano ekyo ekifaananyi ka Pulezidenti Kyagulanyi ng'anywa ku caayi Katikkiro gwe yamuwadde. Caayi oyo buli omu gwamulinako ebibuuzo nti oyo caayi yamumuwadde ng'ani, nti oyo caayi kuba luno olukiiko lwabadde lutegeke, lwabadde lwetegekere. Yandiba nga yatabudde kanywa kawulire nga yakategekedde Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nga baakasiize mu kikopo muli mwe yanyweredde. Kuba ebikopo baabireese tebaabyolezaawo, baabireese olwedde nga biri awo. N'alondako kyamuteeramu, yalonzeeko atya kye yamuteereddemu? Era ekikopo ekyo kyabadde kiri kiyonjo kitya? Ekikopo ekyo kyabadde kiri seefu kitya? Kati nno buli omu akaaba, buli omu agamba pulezidenti waffe bandiba nga baamumaze. Era buli omu agamba pulezidenti asooka agendeko akeberwe ajjanjabibwe bamwekebejje balabe oba kanywa kawulire teyamukutte bwe buba nga bukyali asobole okudistroyifayinga kanywa kawulire oyo aggwemu. Bannange ebirowoozo buli omu alina bibye, buli omu mweraliikirivu, buli omu agamba luno nno lubaze, buli omu agamba pulezidenti waffe agenda kusenyuka enviiri, agenda kuggwekerera, agenda kukogga, agenda kuggwawo nga Kabaka wa Buganda munnange bw'ali nti era baakozesa ono Peter Mayiga n'atabulira Kabaka waffe kakyaya kamuviirako ebizibu. Kati Kabaka waffe aggwawo. Mayiga ayongera kunyirira. nti kati ne Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine baamutabulidde kanywa kawulire naye baagala kumusaanyaawo nti ono ye ddiira wa Museveni nnamba emu era ekyo ekifaananyi kireese ebibuuzo bingi mu maaso ga Bannayuganda mu ndowooza za Bannayuganda nti ekikopo ekyo yakyesiza atya Pulezidenti okukinywerako nti ono omusajja mutemu, ono omusajja mussi, ono omusajja mugajambuzi, ono omusajja akolera nnakyemalira Museveni. Era eyo sayini nga Pulezidenti anywa kaacaayi, buli omu akaaba, buli omu alojja nti ekyo ekikopo ekyo ekikopo kirimu obutwa n'ebyo bye bamuwadde okutabula mu caayi we omuli sukaali n'oyo kaawa mwonna baatabuddemu kanywa kawulire nti kati Pulezidenti adduke bunnambiro mu Amerika bamunuunemu obutwa ng'obudde bukyali kuba twandimulaba essaawa yonna nga Kyagulanyi abadde Bobi Wine abadde Kyagulanyi ng'afuuse Lukyagulanyi ng'agenda akenenuka aggwawo. Ebigambo si birungi, buli omu ayogera kikye, buli omu si musanyufu, buli omu mwennyamivu, buli omu endowooza ze azitaddewo, buli omu ayolesezza okutya kwe, agamba Pulezidenti waffe ku luno baamumaze era bwabawo kyonna ekikwata Pulezidenti tumanyi eyamuwadde obutwa ye Katikkiro Charles Peter Mayiga. Ebyo bigambo bya Bannayuganda buli omu by'ayogera. Bannange ebintu byandiba bikaaye, Pulezidenti tumusabire naye akasajja kandiba nga kamuwadde obutwa. Nze naawe tukwatagane tulabe nga Pulezidenti akebe yeekebejjebwa era ajjanjabibwa mangu ng'obutwa tebunnaba mulinnya ku blood pressure.